بسم الله الرحمن الرحيم. البصيرة الإفريقية ترحب بكم في برامجها الرمضانية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. baganda wange bebitiibwa mu bufunze twagala kuddamu ekibuuzo. Abashia abasilamu bebani, abasunni bebani, n'abawahabu bebani. Twagamba nti ekigambo shia kina amakulu abiri. Kiyinza okutegeeza omugoberezi agoberera pate endala nga nnungi oba nga pate mbi. Kati nga mu Qur'an we twagamba mu Surat An'am aya 65 Allah subhanahu wa ta'ala gamba nti we tukola shirik ajja kutuleetera ebibinja nga bikambwe nga buli kibinja kitugumbula kinnaakyo au yalbisakum shi'an agamba nti agenda kuleeta ebibinja nga buli kibinja kitugumbula kinnaakyo. N'olwekyo wano ekigambo shia kikozeseddwa okutegeeza pate group y'abantu ekibinja ky'abantu nga kibi. Ekigambo shia era kiyinza okukozesebwa nga kitegeeza omuntu agoberera ekibinja ekirungi nga we twagamba nti Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yali omu ku bagoberezi ba Nabi Nuhu alayhi salatu wassalam mu surati As-Saffat aya 83 nti wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Kati wana abashi abalera abamanyikiddwa nga abashia ithna ashara abasilamu be abakakasa nti nga Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama tanaba kufa yaleka ekiraamo kiyaleka nga kigamba nti inni tariku fikum muthaqalain kitab Allah wa itratin balisemu ebizito bibiri Qur'an n'abantu b'enju Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama we munekwata ku ebyo ebibiri temugenda kubula paka muri sinkana Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ku mugga Kawthara. Eno hadisi osobola okugisanga mu Uganda fa Sunni Sahih Muslim volume ey'okubiri page 238 oba Ahmad ibn Hanbal Musnad Ahmad ibn Hanbal volume ey'okutaano page 188 paka ku page 182. Twagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yalina obuvunanyizibwa obw'okutonda omuntu n'okulonda nga yitwa mu Faziri-Lectures aya 68 nti wa rabbuka yakhluqu man yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Katonda yatonda era yalonda toyina buvunanyizibwa kugenda kwerondamu. Kati wano tulaba nti abakkiriza nti Nabi Muhammad yaleka ekiraamo Qur'an n'abantu b'enjuye bebashia ithna ashara muslims. Aba bagamba nti Nabi Muhammad yerabira okuleka ekiraamo nga bwe twalaba sahaba nga Nabi amaze okufa we bagenda mu kifo ekiyitibwa Sakifa ne beerondamu nga asooka ye Khalifa Abubakar Umar. Abo bagoberera abo be bayitibwa baganda baffe abasunni. N'olwekyo mweri aya musotele kasusa ya 68 abo bagamba nti Katonda just alonda babaka atugamba nti alonda n'ababasikira nga we tulaba nti Talut Nabi Musa nga amaze okuvaawo Katonda yamulonda okubeera nga ayambako oyo Nabi yajjanga Nabi Musa amaze okuvaawo osobola okucekinga mu Surat Al-Baqara aya 247 paka ku 248. Kati baganda bafaata abawahabu abayitibwa abawahabu b'abasalafu be bakkiriza mu Muhammad Abdul Wahhab gwe basomako. Muhammad Abdul Wahhab twagamba nti asoma ku Ibn Taymiyyah. N'olwekyo beebo abakkiriza abasomako oyo Muhammad Abdul Wahhab abasinga okutwala tawhid abagulumiza nnyo tawhidi ne baleka ebirala era ne bagamba n'ababikola kati nga bakola maulidi talakain tahalil nti abo bantu babidia. N'olwekyo baganda baffe abawahabu nabo twagamba nti hadis gye bagamba nti Nabi yaleka Qur'an ne hadis yeriko question mark wachi ebintu ebibiri ebyo byonna tebisobola kubeera nga byesomesa. N'olwekyo buli kimu kyetagako omusomesa okusomesa munnakyo. Kati kyovala batugamba nti tetusobola kugamba nti Qur'an ne hadis y'omusika wa Nabi ng'era Qur'an we twalaba nti mulimu hadis nti mulimu ayat mutashabihat ne muhukamati. Mutashabihat zetagekisaako omusomesa ng'omusomesa ateekeddwa okubeera nga ava mu nju ya Nabi Muhammad nga hadis wezini nti ana madinatul ilm wa aliyun babu hanze ekibuga ky'okutegeera. N'olwekyo Imam Ali gwe mulyango gwakyo. Oyagala okutegeera Nabi Muhammad oteekeddwa okuyitira mu bantu be okutegeera obusilamu obutuufu. N'olwekyo namba tu twagamba nti eyo aya eri mu Surat Imran aya 7 nti mu aya waliwo zotasobola gwe okutegeera amakulu gaazo illa Allah warasikhuna fil ilm okujjako Allah n'ababinkidde mu knowledge okutegeera era nga be bantu b'enju ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ne bakhalifu bannanga we bakakasa basahaba nti laula ali la halaka Umar
Imam Ali singa tewaliwo nze Umar nandibadde nzikirira n'olwekyo byebyo mu bufunze bwetuto ne tugamba n'okugamba nti hadisi ekakasa nti abantu b'enju ya Nabi Muhammad ne Quran bebasika ye yali mu Sahih Muslim, Sahih Bukhari, Sahih Muslim egamba nti man mata walam ya'rif imam zamanihi mata mitata jahiliya, nti oyo nafa nga tamanyi imamu we afenfa yes jahiliya. N'olwekyo baganda baffe abashia abatege abagoberera be imamu 12 nga wetwala mu kitabo ky'abaganda baffe abasunni Ikmaluddin volume esooka page 253 n'ekitabo ky'abaganda baffe abasunni ya Nabi Ulmawadda page 1017 ekiwandikibwa Sulaiman ibn Ibrahim nti be imamu abashia 12. Inshallah taala mbebaza okubeera nga mugoberedde mwenna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.